Banna Uganda muzukuke, banna Uganda mwagalensi ya mwe, banna Uganda mleke kweri ya muru kwe. So gera bino kubanza singo kumanya, obanza singo kwa galensi yange. Na ye njo gera bino, nange mbere mwavu, abali oge wako, tiabako chagata kunsiye, nga ita mkubuli la abantu ekituufu. Ngensi yonna inflation ejimazeewo, ngensi yonna ebbeeyi y'ebintu yeekubyamu emirundi ebiri kati buli omu waali anyigirizibwa. Bannayuganda tusirise, bannayuganda tuwadde ebintu ebitalina makulu ne tubiwa obudde. Bucha Gavana Bank of Uganda ava mulamu bw'ensi Emmanuel Mutabire, Mukama Katonda amusaasire mirembe. Gavumenti yaffe teddanga mukulonda akulira Bank of Uganda. Nga ba governor munsi yonna batudde batula ufofofo okulaba nga basalira ekizibu inflation feggwanga nga Uganda tetuyina governor. Kitegeeza ki kino nze naawe ne tewali akyogerako, tekiri mu media, tekiri ruddawa, tuli ku sefuko ate sekaumalu ate gundi ebitatuyamba. Tusaba government eronde akulira Bank of Uganda asobola okunganga ekizibu kino. Tujukira bulungi nkyali kibeddewo naye omugenzi Emmanuel Mutabire yakozesa obuyinza bwe yali alina okusobola okumalawo ekizibu kino. Naye kati twebuuza ani anaakola ku kino, kubanga omusigire asigala musigire. Amanya Jawadu SB Media ayagala ensi ye ng'Abaganda bwe baagala Mengo.